Harriet Nabono mtuza wechamu la chanda mkaka mdistrikti ye masaka ye kubidendo luku polisi inga ya gale muyambe kubali na yetu Alex ingo na kula kwa wachinyozi mitundu ya vyoku saze masaka ya muzala mwana chokana asulio vunayezi wabwe. Nabona bachida kweso obonero chokanga aliko mutaputa muyamba nyonyode nchali na itwe ya mtu ukirida na kweso obonero okumutegeza nti yali amwagala chokana asoka na mwesamba oluvanyuma bakanya era omukwano gwabwe ne gugenda maaso lunatandika okumutwala ewuwe neyakyaddirira kumufunisa lubuto wabula bwe yategeeza kinyoozi ono nti yali afunye olubuto neyefuula nampulira zibi. Ali naye twasose kwagala kwegaana olw'okubanga Nabona abadde akwesabonero kyokka n'alemerako ng'agamba nti yo yennyini yamufunisa olubuto n'azaala omwana era nga yamuwa n'akabonero kwabamulabira ak'ekirevu. Ono amaze n'akkiriza nti mukyala we amwagala kyokka wakati mukwano gwabwe ate kyezaaleetera omusisi wa capati yamuwanga ebikomando n'akomekereza nga mututeko. Nayogera mukona nenga yanegana nenga bamulaba bava woli ku makya bangamba muleke ne gwenkola nayo musajja naye nangamba muleke. Ali naitwa era asoose kutegeeza nga bw'ayina n'okubuusabuusa ku mwana ayogerwako kyokka oluvannyuma akkiriza nti obuweera gye biggweredde ng'akkiriza okuwasa omukyala ono n'omwana n'amuwa erinnya eryali naitwe. Ayagala linnya mwana muwe n'erinnya kati naitwe lyomuwadde ate lyeddiini lyeddiini ekirungi nti n'omwami naye akkiriza nti kinafu omwami omwana yamuzaalamu omwana oyo ate n'omukyala naye agamba nti agala kubeera neki n'omwami we naye ekizibu ekyalenge tuliwo nti era bakyetaaga obuyambi obwamaani kubanna b'enfuna yaabwe si yeeryawo. Embeera eno ewaliriza aba Sign Health Uganda okusalawo ne bakola ekisaakaate ekyaba kiggala nga bagamba nti abaana abawala abali mu mbeera eno bangi abafunyisibwa embuto ne bazaala abaana kyokka ne bakomekereza nga tomanyi kiddako. Munno bwe butuuka mu nnyumba ng'ogamba mbuuze nzenze nkugererako nzeraze yange nkugererako bugerezi. Mu kisaakaate kino babuuliridde bakiggala ku neeyisa maka ate nga bo balombozi obuzibu bayitamu omuli okubanga bazadde baabwe tebamanyi kwesa lulimi lwa bubonero nga ne webatyo kibazibuwalira okubabuulirira. Tufuna nnyo obuzibu nti ngaffe abavubuka mu kkula bintu bingi bye tumiisinga nensaba nti singa abazadde baba bafunye omukisa bagende nabo bayige Sign Language. Reverend Father Edward Rubega abuuliridde abazadde baleme kuyisa baana bano ng'ekikolimo wabula bafube okubalambika n'okubasomesa kubanga tewali embeera ejja nga Katonda tamanyi bwono gyevuunuka. Oyinza okufuna ekizibu ekikusoomooza n'olabira ddala nga kiyitirivu kigenda kukumegga naye ogenda okulaba weweewaayo ng'okiyiseemu. Jacinta Bwanika yakusakidde kuleero ku Rabukede TV.